Talent Wars presents The Magical Show with DJ Magic Touch. Gakuminanya September, Kuwanda World Kansanga, featuring so many artists, so many DJs, never MCs. Ordinary tickets are 20k and 10k early bird, and VIP 50k and 30k VIP early bird. Olotebo yami twala tano. Antakulete Chota Labanga Ko. Sponsored by Talent Wars, Galaxy FM, Galaxy TV, The Sounds, MM Media, Kagwirawo, African Madias, Surfboarder, Climax, and Supremacy Lounge. Jambo tulabobu fusa. Galaxy ne tuketia no gamba ntikati omani have to go in. Abali wo webali but have to get so much attached to Galaxy. Galaxy okujingira sasa la wantu kati njirumbye. Kyatwala mu ku process. Kada amanya abantu babimanyi. Magico gamba nantu babimanyi ebyo. Tebabiwulira. Era okulaba na ebyo naganda katola magic. Ola magic ali awo ku Galaxy. Close naye. Kati natandika okumpulira nganzanya jukira uli yali just amanya ndabane lukia ndampulira ngapo. Nampulira ko nganzanya emirundi ngesatu. Okitegera naye nzaasooka ngankuba opening sets. Kati lumune mtomera ne mugamba mwana njakala kunchazaako ku Monday Madness ya Galaxy bichi nangamba ye kankubiredde no namukubira namuteka mulaudinga kwendi amugade no Monday Madness bade natije kwenjagala kuba bamuyita Magic Touch lero namugamba ayo simanyi ija mutekako. Okay, once again tuli ku Brown Skin YouTube channel. So jino nyako mpola oba tunaba kugitegeera nayo nako balero tuli bugolobi amanya bampita MC The Raw small body big brains walabe mabega wange you see something actually different ku show zetu bade tokola in this episode mabega about the magic show ilando ozogenda tegeera lwaki tuli wano lwaki tulina background wet. Today I'm with one of the celebrated DJs in the music industry, abantu abanyumira endongo abanyumira club kino kyembanjogera koma mu kitegeera bulungi. Omwami ono bamuyita DJ Magic Touch. If we talk about magic, those of kitegeera magic chechi. Yeah, this magic comes in with dancing. Netunyumirwa mu bala, netunyumirwa ku bibulu bitubeerako. And guess what? Interview le ndina Magic Touch kwaniriza ku show. Tugenda batutegeera amanya ge yani amatuufu manyi wabeera ku tantebe mabega mbera mwina bemutamba banyiko. And today this is the reason why tuli wano. Uncle Magic nkwaniriza ku show. Sanyiza okubeera ko ku sheno. Alhamdulillah. Abalabi ba sheno mwenabo ekyakabinyo man. Biribiza amanya bampita DJ Magic Touch Uganda akuva mu Talent Wars. Then Galaxy FM, Galaxy TV, wezo kusanga professional club events and TV and radio DJ. Kitegeera ekyo. Bulungi nnyo kati awo oba maze okutegeera kiki enkola. Mpozi bweyagala kumanya mannya gali ku ID amanya ndi musajja musiraamu Jumba Ibrahim Ledira Nchima. Jumba. Ndi musajja muganda ati abasinga erinnya Jumba tebalimanyi bamanyi bandi Munyarwanda wa abasinga waliwo banga waliwo muyimbi eyo producer Munyarwanda gwefanana kati simanyi nadala abakazi abava Rwanda bebasinga okukola ensobi okwettanira lwaki ogiwesa naye today dine Ibrahim obadde tumanyira erinnya eryo the other name is Jumba. Yeah, so otandika DJinga from school. Yeah, era buli obi bange ne ba ogya bansanga basinga baba basanyufu baga mwana blood walemezako cause bo banzijukira kuvanga nze bwe tubera ku pate ba DJ mbaswama bwenti nembera mabega ne bwampa ne kubayo liyemba lumunze pate ebe wali kusomero nga you can DJ. Yes. Ani akutomese ne mabega okutandika antikati ntandise this inspiration eno jijjawa ani akuleta mu kidongo no gamba kati ntandika okwata kuli ne pesa ngamba kati ntandise okuba ani budweke no gamba my inspiration was this when natandika ne ngamba I should switch to DJing. Okay, as someone else fenato bako na batu inspiring oba betulabako no gamba nayo yo guy, but I was inspired but I worked hard to be that. Yeah. Otegera oba okubeera ekyo ekisinga because kale yali asinga okukubira baali bamuyita
Magic Switch yabeeranga ku Galaxy okitegeera so actually guy kwe najja ne idea y'erinnya nga Galaxy yakajja nali ebyo biseera nali wa mu senior 2 oba senior 3 nga yakajja Blood cause nze kuva danga njagala nnyo music ndabwe tubere waka nzize nziraba show za music zonna nga ndabwe kiba kimbera at least mbera nga muwulira buwulizi newe mba sina kyenkola kati gayo ngampuliriza nnyo radio nenga gaya akuba kati ngebiseera nze njagala kwiga bwa DJ cause twali bwenakulira twali bavubuka bangi tuli mu age group wali abakulu wali abadako wali kati ngaffe bato ngaffe gomba bali abakulu abo badika baberanga ne bafikfa make abaninga be bakulu be bakikuba sera ngabe tulabirako naye okubabeera mu Blood group musango baba ino kubuze wako okola ki ku SWAT tetwagana ku SWAT ya group nga bagita SWAT ya bali bagita SWAT tekyaliyo CBO but bali bagala gifuula na NBO just ndoza nekikalubamu so nga bakusanga ku SWAT Blood nga bakusanga ku SWAT anti nga bamanyi eri bayimbi ogenze kuononeka bayina enviri ziri ate ffe ku kyalo be batusanyusa mwana okitegeera kati nga bw'oba oyagala ekintu oba oyina bakuyambako okitegeera sinti bo baali si bonna nti baali bamanyi nnyo ekyokola naye like babanga ne ideas ngono mwali muyimbi ono badansa mwe bali ono muwandiisi wa nyimbo ono ki so kati okubeera mu yo community nga kinyambako okumanya ebintu ebimu kati nga buli mpuliriza oyo guy ngamba mwana nange njagala igandongo netandika base bako kati laba chance wejja bagaya awo SWAT netandikawo PA system ka public address sound aka nga wekali awo ku kyalo so kati nga nino base bako njige nga mbeera mu SWAT Blood kuva misano oluva ku somero ne mala byenkola mu SWAT bwemba sisomye nsiba mu SWAT nvaamu kiro kugenda baka kwebaka kitegeera kati nga ntandise oyigiriza vacho DJ nga asobola ogizanya naye nga mpulira oyo guy kati nga ebiseera neyita DJ Ibra ne bagamba ebyo tebikola komaye ba DJ Ibra bogenda osanga mu nsi atulaba DJ Magic Touch asaka kuba DJ Ibra kati waliwo kyali bamuyita DJ Storm ngamba wetume 42 DJ Drops oba erinnya yalijjawa 42 DJ Drops nendyetuma naye nga ndaba nalyo tekigwa kati nge waliwo oyo gayi oba mumanyi Kasirye Adamu oyo ali ku TikTok kati bebo abamu betwabeeranga nabo mu yo group kati nangamba ebyo byonna byokola tebijja noonya erinnya nga ddungi kati lumu oyo mujaye nakuba disco nga kwendi mpulira nenga naye lwaki menyeka ono gayi yeyita Magic Switch kati nze no music ngenda mukwatako magical oba ya muswitchinga muswitch nze kamukwate ko magical nze Magic Touch that which was gwali makati yache manyi yalinga 2013 yao 2013 2014 around there ningamba kati nze ndiwa Magic Touch awotandise okumastering how to play anga naye nkyali wa virtual nga sinaba kuyiga disken eri serious nga ne ku SWAT awo baba bagenze ku mulimu bampeeyo nga abantu bakoye bagenze ne bampanga era nabo bampamu nengo enyimba nga yavaayo jango bakomyawa ayino kuba kati nga buli lunaku kinchallengeinga usekera challenge zali nyingi nnyo we naberera awo mu SWAT awo challenge zali nyingi kuba kakasa ate goyo Kasirye oyo mulaba anti yalinga mu kiga agamba okyali teyeri antama agamba nti kino sebo vayo yakubeeyo abantu bakubeeyo kati nabo nababeera mu ebbanga kati jukira jena ko mukula na ne wakabaatuka ne banesonywa ne bandekera ebidongo byange ne bagamba kasitosoma nga Blood ne bwe tusula mu pate ku macho olukomawo kugenda ka kwambala uniform oba we basobate we base kozie mama yali tayagala kulabawo nga tosomye toyina kyogenda mugambo twasuze tukola simanye ngabiwulira ku kijja kutumawa tosobola ojjayo mekazi sasula fees tetebadde okugamba nti ojjayo meka mukazi yakulabirira yekka osegera tebiri nti oba ne daddy wali akuwereza kusete mukazi yakulabirira ate kati sente z'abakazi ozimanyi za hustle biki kati gwe woddamu n'ozanyamu nga Blood oba olina okuziwa respect ogenda osome kati nga nze ndaba endokoti ebyokusoma ndaba mmalayo bumazi gorede ekikyo okindaba ekyange nkiina
Okitegeera ewaka ofuna that support ogamba kati engeri gy'osoma naye endongo eno katumute ogijewa kati ze bakatandika kati wano like ng'emyaka ebiri emabega okukkiririza mu disco cause nali footballer okitegeera kati ate omupiira nagwo basooka nga tebagwagala kati bali batandise okukkiririzamu ate nenyingira ebidongo ne bakatira abadde ki okitegeera anaasoma kati maze kikolerera nnyo nentandika ofunamu kasente nga banda okitegeera asobola kati okweta endongo kati tebagiinaako obuzibu ewakayo how many twali bangi cause nze nganze twali abaana bangi ewakaawo cause bamaama baffe bonna be batukuza twakula nga maama woli osegera engeri kati ngabo family eri bweti so grand yalina abawala bangi osegera kati nga baluganda kati nga tubera mu nyumba emu kati jjukirawo bonna bo bayita maama bonna baba maama bo batosa kati mu baana abo nga gwe mutototo oba waliko omukulu nali wakati nalinako abansingako obukulu nga babiri then abasigadde abamu nga twenkana abasigadde nga mbasi kati awo nkitegeera kuba baana abato bali bagamba kati ono agenda mu bidongo ate bano bamulabireko bagenda kugamba kyawa kati ate nga ne muswati jjukira olwana ewakati bakwagala bibera mukyokka neno okuswati olina olwana oba proving nti osobola batandike ngaokukuwa okitegeera nga nolwanirira kiolwanirira kuzanya ku buno obukolo bw'okukyalo wali waliwo graduation wali waliwo okwanjula nga bamanyi kale olumu ofuna ku gigi z'ebbaala engeri gye balina ne badansa nga bamanyi ofuna gigi ng'etwala badijje ne badansa okitegeera ne batukekyera nga balina abayimbi kati balina nga Dax Cartel ezo video za Dax Cartel enkadde zolaba lyomboka self service baala yennyini kati baala lulumba lwe basomba okukolagana ne Dax Cartel neza palaso ezisinga enkadde cause ne palaso yatuuka ne bajoininga nga akola nabo swat njirabako mu video ezimu nga bagiwadde mention oyogera swat kati nga badansa be basooka okikuba ku swat bwomanyi okubeera ku video ya palaso y'ebiseera ebyo kyali kikambo ekyo ssebo baala ya Dax yakuba baala kati abo bonna badansa boolabamu yeyo swat gyegamba kati twalinangamu abo tulinamu abayimbi tulinamu ba DJ ba MC banogamba nze njagala kwata wano kyuma nengamba nsigala mu ndongo yange otuuka okuba endongo eno pisi ani afuna pisi nogamba kati magic yampa pisi eyasookera ddala bwebampa pisi yange yali oba Toshiba nga ya Windows ng'erina oba omutwe yali oba 120 blood naye nga kuli audio nga nze tongamba alina 1 terabyte ng'endongo yo eri nayo nze nzijja nenkugamba jjawo nenteekawo nga kinene wekiti kye laptop nekiteekawo nenzanya nteekamu pini ng'ate saagala manya nga nze manyi byenkuba byebisinga nga malalaba abantu tebazina ne banzijjayo naye kyanyamba nga emirundi gye banzijjangayo nga njiga ne ngamba kati nga nze byembeera byembazanya ekiro nga ndi eyo njiga byenzanya ne wali nga nze nyimba zinyumira zenzanya nga nze sinayiga ti oba ozanya ozanyira abantu bye baagala nga nze mbawa kyendowooza ekinyuma kati byonna byonna ne bijja nga binkyalenjinga nga nzija njiga kati bazanya we bati olina zanya nyimba zinyumira abantu kati olina okuwa ennyimba obudde omanye luno olwa trendi nze luno olwakubye byonna nabiyigira gig ki gyojjukira n'ogamba this gig nga njukira eno gig nakuba endongo kati gig yali manyi nga bwe twali nti yali PA ate nga tuli bavubuka nga tetugoba ssente nga batutwala mu nnaku enkulu batutwala eyo mu byalo mpigi obimanyi ebyo ebivulu nga basuna beni bye bakuba ebyokuba nemukuba before Christmas nemukuba boxing day nemukomawo enkeera nga basiba kikaali basobozaa 2 kati nga tugenda twasooka ne tugenda omulundi ogwasooka kuba yali Easter saazanya nabeerayo obwezi ne tukola emirimu badi ne bazanya kati yaddako nali nze ntandise oyiga nga nkwata agayimba gange nekola playlist zange neziterekaawo nga ntandise ogiyigira ddala manyi ogipima endongo awo netugenda eyo era waali mbuto eyo munda mukyalo kati ne bateekako endongo ne tukuba olunaku olwasooka kati ku lunaku lwa Christmas
ebintu byali bingi ebisumbuwa abantu bajja bangi mu kikaali nga kikutte kati twali badijjo banga basatu kwaliko gali bali bamwita Don John Storm nange kati Don John yoba yasooka ng'akooye Storm ng'akyali busy ebangamba sokuzanyemu kati kumbe kolo bampadde ng'abantu mwebali ate nga bulijjo mpima baŋŋaanagana ddozanya nezigyayo folder yange nga nagitereka ne kati jjukira nze nali ntandise n'okupima abantu nga kati bano bannakyalo nga nafunayo kiddabu kyange nga kikuba n'ekiteeka eno nezigulawo waliwo vaco yabanga ne dex 4 n'ekiteeka eno nengatamu n'ekirala wano nenteekako ennyimba awo nembakuba ka folder abantu ne basasula emisinde okuyingira nga bawulira disketa wosi ate kuswatitooza baddamu okunzolera yakubye endongo yakubye bannakyalo twakoma okuswati nga buli omu agamba bannaye yakubye bannakyalo ate awo buli omu kuswati natandika okumpanga mwe magic azanye mwe magic azanye olwo erinnya lya magic likutte litandika nentandika okukola nenkola kati nga batandisa okunesiga kati awo ntandisa ofunira ddala experience nga bwetugenda ku mukolo Storm yasookawo bwamala okuba omukolo nga nze mwakubanga emikolo kwanjula mbaga sort of ate woza obeera ne PA oba okolaki nga omufunye kasomero awo ogamba leero ngenda mubakankuba bano student embali bugigi bungi nno obwanzi bukula nga amaaso nga tuli eyo Muswati bwali bungi bro amasomero wakubangayo ngameka amasomero twabukubanga obusomero bwabeeranga ku kyalo nawe basite nawe nasomera basimanya St Pius simanya agugo nagabeeranga round nga mulimu nagabakyali bafe ababeeranga ku kyalo kati mujje mutukubireko naffe eno kati nga ate jjukira nalimu n'olwa dansa nga mulimu amasomero ge tugenda kolumu nga ngenda nga dansa nemala nembakuba ne disco nga ndi mukambwe wano period wabeererako ku SWAT tiwafunamu that thing nogamba oyinza okiwona nokubamba dansa era video ya kati nafuna chance safi cyane mu video nyingi naliko mu video ya Kachime ya yayinamu abantu banje banje kati iyo video okumbuka oyina kubanga omanyinyo okutegeera nti oyo magic oyina kubanga omanyinyo amanyi magic tufunire video eyo tugambe ntono magic video ya Kachime oyina okunoonya nnyo nonda bakozi yalimu abantu bangi yeah neera waliwo bampisako close up bwenti nendabikira ddala simanyi lwaki abantu beera mu bangi era gwosobola okwenoonya newete nogamba olaba oyo yenze anti gwoba omanyi kyewali oyambadde gamba bwoba epimira ku byewali oyambadde nogamba yenze oyo tosobola kwebula blood tosobola ndine Ibra yasooka kubeerako DJ Ibra man abantu batamanyi haso ya ndongo ebintu ebimu mubirabo obulayi mugamba kiki eno ensonga lwaki tukuleetedde magic touch otegeere obulamu bwe buli obulala bw'otamanyi manyi abantu aba bakimanyi muli ba night economist mwe baŋŋamba muli bantu bakiro ku makya obeera power n'ogamba kati abakola emisana mukole mujje ekiro ffe tusisinkane tubeeko kye tukola ojja otya okugamba nti kati nze nga magic have to establish kantandika wano nga ntandisa okukuba endongo siddayo mabega kati I'm driving this on this ndabye abantu bangi bali mu industry have to prove nentuukako ku line eno bani bewali olabaawo by that time wali DJ nogamba kuba endongo naye mulimu abasajja bali mu kuba endongo besides wali golewulira ku Galaxy naye ng'ogamba tuli mu kuba naye se wali abasajja bali mu kuba endongo eyo kati mukujjaawo jukira nze already jukira natandika DJ nga Galaxy kati Galaxy atuvuga ebbanga ddene blood nga buli wolowooza kuwuliriza ku music still ojja kutuninga ku Galaxy twafollowinga nyo ba DJ ba Galaxy ba Habati ani omulala awo nedde nowe bajjira ne ba Harold still ffe twali tukyali mu haseeyo nga tubalaba okitegera nga tubeegomba nnyo ba DJ Mark kati Mark oyo nga tulaba hitmaker eyo nga tetuyitako ngera bwe bataddeyo lessons ku Saturday owulira obusungu omanya hitmaker ekusubye togenda giraba
Ukitegera nga zituluma sebo shows ngoizo gamba obache kati nga kola babakaza akazanyo wekamuyita nawuliranga apana abuza kyaiwe kyabadde ekitya kati olina olaba hitmaker because hitmaker yajja ne concept eringe ya bato kati nga blood gisubwa by the way program ya Shiro nagiraba nnyo nga nkyali mute yakukedde ekiro ku Saturday ekiro ddala singera newunya okuba nti Shiro paka kati akyakola eyo show ajikolera ddala nno I don't know I've hosted a lot of DJs naye Shiro tabulamu Shiro ayina ekintu kye kyakwasaganyiza ebintu byonna nze ndowooza bikoze oba ndowooza oba yeyeepimamu oba yateewa kyali because I remember mabegako Shiro yaliko ku extent nga buli muntu alowooza ku DJ ekintu ekisooka okugira mutwe Shiro nga omuntu asobola kuwaneekeza magamba laba baabo ba DJ Shiro okitegera bwomanyi lyerinnya erikwatagana ba DJ bonna ng'omuntu ye mu Uganda kyamanyi nti woyogera ku DJ ekisooka omugira mutwe Shiro ng'omanyi okukolera ennyo okutuuka ku extent okoze okitegera kibanga petrol station era omuntu ajja kugamba ndi wano ku Shiro naye nga si waali kati Shiro we yatuuka blood ng'erinnya lye livuga yali simanyi kabadi ke yakola naye kizibu ke kabadi koli mukola akabadi ke yakola ke kabadi koli mukola nali newunya kuva nga tuli bato tumumanyi abakulu bamumanyi abakadde bamumanyi ne bano emyaka gyonna nga gimumanyi Shiro okitegera nayamba naye mwana nomuyaye yalogera actually ze kyali kinumya munegana naye Shiro yakikola katiba kyako kalina okitegera kuba kati time ezze nekula kati netukako ekiseera kati nga mu Uganda omuntu amanyi Shiro amanyi Nimrod alina nemye okitegera era mbadde ngenda kugamba Nimrod if oli ku Galaxy Nimrod waali kuba ate nange twawuliza nnyo Galaxy by then nga it has to be Nimrod ku Dex era kuba endongo Galaxy netuuka etya n'ogamba nti kati omanyi have to go in abaliwo we bali but have to get so much attached to Galaxy okugiyingira saasalawo nti kati ngirumbye kyatwalamu ku process kada omanyi abantu tebabimanyi magiko gamba n'abantu babimanyi ebyo tebabiwulira era okulaba nebyo naganda kati ola magiki ali awo ku Galaxy omuntu surprisingly omuntu eyasinga olwana ennyo mbere ku Galaxy omuyita DJ Deno yayiwawo nnyo omubiri nkole okitegeera simanyi nange oba just Katonda bange yayitira mu Deno okitegeera kuba nze nabeerako eno emabega nga obawulira abantu nga bebamwogera kati nze si bye namusangamu nga ndaba buli kimu anyanguyiza oba lwakuba nti yansanga olwedde nange nina kyensobola omuyambako okitegeera bwe namusangira nga kyenyinza omusinga omuyambako yalina academy kati nga nze mubeererawo kozi yabeeranga busy okitegeera kati nga nze nsinga obeerako abo abaana be yali ayigiriza kuba nze bisinga nali bimanyi nagenda okubatuukako nga buli kimu nkola nkimanyi mixstructure nga already ndongo ngimanyi buli kimu buli omu n'omukisa gwenno okitegera kati nambulako bubuzi kkulu just muntu kunkwasa nti kwata ate nga neddeno naye okulevinga bweyo kyasooka kugaana nti nayina Lukyanga gali bamuyita DJ Lukyanga actually simanyi nti oba Katonda yanyamba buyambi bantu bebazze bampisaawo Lukyanga yasooka okumpalula mu lockdown yawo nno nga mbeera ku workshop ye nga ndyawo emmere buli kimu nga just wakanzizayo tulo nenzija amayina okuwaayo ne ku sente lockdown gwegimanyi nga tetukola ojogerako najogera kubaza lockdown Lukyanga like one full year ya lockdown nga gwe ndipendingirako yakufunirayo kakalimu n'okola n'ofunamu era oba toyinamu era nga kuba already nali nsiiba wuwe nga era ojja kulya wuwe emmere buli kimu okitegera nga ate siinaze kyemuwa nga byemukolera asobola obyekolera naye oba just olumu Katonda aba akukutteko n'akuwa omuntu asooka akuyiseewo kuwummulizaako awo kati ku Lukyanga kuna meeting era Nimrod
Okitegeera Nimrod oyo no kumumitinga naye sebo yali film because Lukia yasooka n'antwala emulungu eyo nga tukola mu lockdown naye nga tukola misana engeri gye yali market kati nga Nimrod ejja n'azannya kati Nimrod n'andabirawo naye nga si kyali wange nga tamanyi na nnyo tayinza kukiwa budde kati neera kyali wange bamuyita Alex twali twawandiika concept ya show olunaku lwe twasooka otomera Nimrod kati sheyo nga tugiwandiise tugimaze ebbanga tugamba twagala kufatayo TV naffe awo ne tujje wa Lukia nga ne tushootinga demo n'atuwa kamera n'atuwa yalina buli kimu Lukia ne tushootinga demo ya show ne Alex kati nga Lukia nga era studio yalina otutwalewa Nimrod n'akubira Nimrod essimu n'amugamba nina batabani bange bagenda kusalako awo naye bayambeko mu kye baagala nga kye twagala twategeera nti media eno bakuwa lwani akuleese kati nga fene Galaxy sijja tutunuulidde nno kyewuunyisa nga tugamba neŋŋamba Alex tugenda meetinga Nimrod tumulage bino byonna atuyambe tugende naye ku STV abagambe bano batabani because STV yali yakatulaba tugamba tugende naye ku STV ayogere nabo abagambe bano nga bwe twakoze ku Lukia nga n'amukubira n'amutusindikira oyogera ku STV kitegeera that is the ng'osanga y'abaana kati ne tusimbula twatambula nawo ne tugendawo ku Galaxy ne tutuula awo twamukubira nagaba mujje ssaawa 8 tuli ku Galaxy awo tuli ku reception ne tumugamba tulina show yaffe bibiti tiyabitunanamu nnyo n'abagamba nzinya yatubuuza kimuze munjagazaaki ne tumugamba nga nno tatumanyi just olw'okuba lyamukubidde essimu ne tumugamba twagala tugende naawe goyogere nabo kuba ffe bajja tuwanvuya bino byonna bajja biteeka bali n'agamba temumanyi Nimrod mumusose mulabiraawo Lukia nga yamukubidde essimu n'atugamba mufune olunaku munkubire tugendeyo nze njogere nabo babawe tuladde ne tukuba eserebya naye tugende naye Nimrod atuwe olabira ddala buli kimu kiwedde kati mweri ebbanga nga tukwasaganya ebintu bingi ne tugenda kati nga ntandise okukola emulungu ne Nimrod kati netandika obeerabeera close naye kati natandika okumpulira nga nzanya jjukira luli yali just amanya ndaba ne Lukia nga ntampulirangako nampulirako nga nzanya emirundi ng'esatu okitegeera naye nzaasookawo nga nkuba opening sets kati lumu ne mutomera ne mugamba mwana njagala kunkyazaako ku Monday Madness ya Galaxy biki nangamba ye kankubira eddeno namukubira namuteeka mu louding nga gwendi amugamba deno Monday Madness badde nadijja gwe njagala okuba bamuyita Magic Touch lero namugamba awo simumanyi ijja muteekako nampulira mutajjawo nampulira kulaudi ate ebiseera yali tannamumanya osegera kati kiri bba kiri nga tannamumanya lero nagamba Magic Touch simumanyi Nimrod angamba olaba naye gwe swamama ne tujja nga tukwatagana kati mukwatagana awo Mr. Moshi naggulawo essomero lya media nga lirimu n'okuyigiriza kati nga ayagala kusomesa abadde nga olaba skills clinic essomero lyerimu Moshi lyeyakola mu eyo time lockdown etandise okuta Lukia baali bamumanyi nnyo ku Galaxy yabakolera wiring yabateerayo amatala sound kati Moshi nakubira Lukia ajje amusetingireko sound yaguza speakers bipi amusetingire studio abana bagenda osomera Lukia nga ne tugenda kati biki kyawe namubuuza olina ayigiriza ba DJ asinafuna nja kufuna dena ajja abakwatemu wano kati nga tuddayo tumaze osetingira Mr. Moshi nengamba Lukia nga wano wonte era Mr. Moshi oyo mulaba nzaba abana nsobola obbayigiriza mugambe okyewulira yagala fuka kati teacher already nalimbi manyi buli kimu okitegera ate nga nsiba ku workshop ya Lukia nga nsiba mu byuma mbisiba mu tandisa noyiga bikanika ati Lukia nga makanika wa gadgets za ba DJ tandisa noyiga bikanika ne mugamba blood awo wenyini wonteera nakola ki nangamba kale namukubira Moshi mutabani wange ono Lukia kati esimu yakubiri jukira yayogera ne Nimrod nakubira ne Moshi kati na Moshi nangamba nampita netwogera simanyi kikyaliwo naye buli muntu gwe banconnectinganko kyalinga kimwanguyira okukola nange ate ng'omuntu anesigirawo like ku extent eteetaagisa ku muntu omupya
gwe wakatandika okukola naye ne Moshi natandika okukolagana. Mr. Moshi jukira yali amaze okuwangula campaign avudde mu media yes ayagala kusomesa ye nga bwakola ebintu ebya wakaso kati abadde n'owajja n'agamba kati yansangawo nga nze njigiriza wa Moshi deno najja n'agamba kati nga zze deno yalina academy naye kati nga jukira lockdown kati nga academy yali ntindanga wala jukira atakolera ku Galaxy abaana obalete ntinda kati nga yagala naye jizza kwa Moshi yali kuteru party awo kabalagala ayagala kukolagana ne Moshi n'amugamba kasita Magic wuyo mukolagane already yakuteekako eri wanemuloderaga somamanyi kati okubanya oba naye oba yajjukira bujukizi olwanda babwati n'agamba yeggwe Nimrod gwe yaŋŋambako nga yakanda babwati mugamba yenze n'agamba kale tugenda kukola Monday Madness ejja akwedde yampeera waawo nga tetunatandika business kati jjukira olwedde nze nayinanga ebyuma nga lukiyampa ebyuma nzija nabyo wa Moshi nga nzija neteekawo netandika oyigiriza nemugamba kati nze wana abaana mbayigiriza bwe nti nesooka mumugira kati nga nomulaga nti manyi nemulaga kati yeno process gye tuyitamu nekiragamba naye ebyo biba bingi kati tujja bakozesanga kino nekino tutegewo level bweziti kati deno yo already jukira engeri gye yali ku media nga alina abastudenti bangi netutandika okuzengi essomero lya Mr. Moshi utandika oyigiriza nampa Monday Madness nengenda nenkola nangayo wakoze bulungi biki nenkomawo naddamu nakola ki nampaayo kati netubeerabeerangawo kati nga bwenzi ndi connected ku Galaxy naye si nnyo Galaxy oyinamu plugs nga manyiyo deno oba naani omulala abo bantu balinga babiri kati ne bakola waliwo pata gye bakola ya Galaxy ng'eri eyo netugenda deno nantwala nenzannyamu era nga ntandise okukola emikwano nga ntandise oyingira mpola kati lumu ne mugamba mwana waliwo esho gye mbeerako ku Friday ekiro lwaki tonteekako yali Friday zina mix kati jjukira show z'ekiro abantu bazibuuzanga nnyo mu lockdown eri nagamba njakulaba nampitayo kwemu nengenda nenzannya nemugamba kati lwaki tonyamba nembeerangako buli Friday baali bazimukwasa ezo show nangamba ekyo nokizibumu naye nja kuyiiya kati nga ngamba gwe jangu naye nga blood jjukira lockdown oyina tambuza bigere kafyu kati essaawa show zetandika kafyu oyina kujja baggulu gadget ki ekirungi zabangawo ku station naye kati ng'olina otambuza ebigere olw'eggulu tosobola linnya boda kuba boda zaalinga time ekoma oba ssaawa nga kati ng'olina otambula naye nga buli lunaku olina okuwoza n'asikali ng'ate bw'ojja olina okulinnya weekweke waggulu olina vayo ssaawa nga 4 sheri yali etandika ssaawa 3 ng'ovayo ssaawa nga 4 kati kunnya n'ozannyanga ku 7 eyo usho naye ng'era abantu babaako ne bakuwulira nga waze 12 olw'eggulu 12 olw'eggulu kati ng'olina okwekweka nnyo baleme kulaba bajjamu buuza ate bano biki bro ng'omya yankukusa ngazijjayo ekiro nangamba zanya kati nentandika ozanyazanya kati nga buli lwenzanya nkola emikwano ebyo aniyo yakuba okitegeera tebapiikinga abantu nga bapiikinga nentandikira ddala okubeeramu eyo show naye nga sikola ku Galaxy like nga siri mukozi officially naye nga mbeeramu eyo show nga banzikiriza okubeeramu nenzanya batandika okummanya mpolampola atuuka nga tokyekweka tekiteetagisa kwambuka waggulu n'okujja ku 10 nenzijja nentuulawo awo nga nfuuse waawo okitegeera kati nesooka mbeerawo awo nno nga ogwo omwaka gwonna oba ogwo gwa covid nga sifuna payment naye nga wendi nga nkola shege naye nga blood kyenkoledde ng'abanda bamukuba eyo bantya yoyo Magic Touch oyo akuba ati ze kuva dda wenva bagamba kimu yakuba sagala kulimba sirekawo omuntu nti yakuba nvaawo bagamba yakuba bwe tutyo netutandika paka webantuka ne bampa ne contract netandika okufukira ddala omukozi nenfuna show zendala manyi abantu bano babeerawo ne bakulaba ng'oli ku byuma awo balowooza haso tebaamu naye ndi ne Ibra abangi gwe mumanyi nga DJ Magic Touch era olwaleero omukisa ngufunye lwaki nedda ate nga mugole
we're going to be celebrating him very, very, very soon. Njagala kubuuza Uncle Magic. Kubivulu bino byogenza okuba. Wawo ogamba wakuba nnyo ku masomero. Ebivulu? Ebivulu bino byokubye. Amasomero agettanira nnyo. Amasomero nagazannyamu nnyo. Cause nina bakyali bange abawe bayinanga organization kati nga bakola school tours. Kitegeera. Kati experience already najjanje kunganyiza bye obusomero bwange eyo wansi. Kitegeera mbadde kati ekyasinganga ekyandeeteranga okwanguwa okuyitanga mu bintu ebimu nti ebisinga nali ngambira bumanyi nga wona abanga obeera ku ttiimu naye nga obadde ku bench ebbanga kitegeera kati ng'osomye game buli kimu kati wano ogenda oyingira mu kisaawe bwoti blood nga buli woyita buli munafu omumanyi manya yakooye edda omanyani kati kyekyali kunze nabeera ku bench ebbanga naye ng'omuzannyo gwonna ng'olina wano nti ne wenatandikira okugenda ku Galaxy awo twabeeranga ne Alex nga tugiwuliriza nga tugiwuliriza tuvaayo ne tukolayo ka playlist kati nagenda okujja ku Galaxy nga ninawo playlist zange nga mutwalo osomolako busomuluza leero kamba kuba eno amugamba leero ngenda bba kuba eno twalinawo playlist gye twakola nga tugiyita we batuteera ate twali mu covid webatuteera tugiyita we batuteera bawedde nga Alex agirinako kopi nange kati gwe tomanyi kyali awo ati nga buli lwenzijja bawulira endongo evuga kumbe namusajja wo namusajja wange gwe mukifumba naye twabanga babiri nga tuwuliriza tuga naye lumu awo tujja tuukawo mama nti we babeera eyo abeera agamba naye bintu bino tebisoboka twatuukawo tugenda nakuyisaawo newe tudda tuyiseewo era okuba ebibivulu bingi Uncle Magic nenja kukubuuzaayo incident eno ogendako mu kivulu ne bitabukamu sinabafunayo ekivulu kintabuseeko kuzannya simanyi lwaki naye sinabafunayo ekivulu kinkyalenjinze kuzannya ekivulu ekyalinga ekinkyalenjinzeemu yali empere festival ya Panda gye twakakola kyabayimbi balwawo tuuka ekivulu kyonna abantu bwe badimandinga ennyo abayimbi olina okuba nga okuba nnyo era twalina ebyokeniyo ne tukiyiiya blood ng'abantu ba alien yali abulayo kati alien ng'akyayimba kwa kamwesi tuli buloba nga wanaatuuka ne tukuba 1 hour namba nga twedi twazannyezannye dda ne tuddamu ne tukuba sente blood twabezaawo abantu nga banyumirwa paka bwe yatuuka naye nga tuyiiya ebintu bingi nga Keni bwagenda wajja wayogera nange bamugamba kati tuyite wano twateekamu ati mungi lwakuba ekyatuzaamu amaanyi ne Crystal Pande naye yatuddiza bulungi kozi twali tukozeko ne Pande ebbanga naye kati kweyo show blood yatuwa ebbaasa nga eri shata amabbala n'ebivulu waawo okusinga n'ogamba anko laba ebbaala eno ebikolakola naye ekivulu sijja kibesingako nnyo cause ebivulu ebisinga ng'ogyeko nti baorganizinze show nga onalaba yakeyake nga onalaba show ya Galaxy nga ezo shows bwe zityo nga just muntu yagitegese ezo zoba sure naye kati bino ebivulu kati nga gwe nabadde ku show ya Mudra oyo kyaliwo just oba oyiseemu kumuzanyirako kunyumisa show nakola ku show ya Jasmine show ya Fake Fameka okitegeera nti bibanga byange abayimbi nabo webeeyimbirako ku show ya munne najja nayitamu kati ereza abantu tebakulabanga ne bakubanja nti waayo ova ku show ya Mudra tuwe ku sente pozi nga Mudra yasimye ng'ekivulu kikuteena ngamba waayo kankokyeyo naye nga basobola oddakakasa ekyo ekintu Uncle Magic buli akulaba wali ku seti aba akimanyi omunyo gwayingidde era baba bakimanyi naye olumu byaba blood naddala nga kyamuyimbi unless nga show just reorganized by someone nga bwe nkunyonyodde ezo festival Nyashi festival baani abo abo balina osasula abo tebabaako bwa blood tuli ne Ibra Tumba bantu bamuyita Magic Touch. Uncle Magic oyina fan base. I don't know if you know that. And zembadde nkumanyi nga nkulaba naye nga ndi distant from you. One of your
fans zate gwe mmanyi nga mukwano gwange ngamba naye lwaki tonfunira Uncle Magic it's okay let me first talk to him tulabe ndowooza bukyanga yanta kangambe yanta nampe enamba ye sikufunyemu buzibu as such I don't know why because nali manyi ngenda kusanga opime oba lwakuba ki simanyi not like these other people kati nze kiyinza okumbeerera kizibu opima cause bonna nga bwenkunyumiza story bonna benatuukirira nga bampisangawo okupima tewaali nnyo era neyagezaako okumpima yampima lwansonga teyamanya ate weyamanya yankolera ebisinga bali bonna bye bakoze okitegeera omusajja agamba just oba omanya gy'ovudde okitegeera kati ebintu byezoleyo bino mwana ezoleyo libaawo naye olikozeewa olikoze kwani yes mubaamu abantu abetaaga opima blood nga naye aze kusumbuwa busumbuyi okitegeera naye kati obuzibu okubamanya oyinza obutabamanya oyinza opima omuntu ng'ate abadde alina sense naye lwomanya nti ezo tezibadde zange kyokana kite kigende tuli ne Magic Touch emabega wano omulaba billboard ekulaga the magical show funye omukisa gw'amaanyi okubanga omugole ndi naye olunaku olwaleero Uncle Magic mu ndongo eno eri serious ennyo ogikubidde emyaka ngemeka ogamba katya but this year's serious ndongo yagiri serious tutandikire ku bwe tuba eri serious tutandike nga ku 2017 very serious 18 19 very serious amatansofuna ku gigi bw'ebbaala z'emitwalo ebiri era eyo gibala serious cause era osimbudde okusinga eri biri ebikaali bye baatukubisanga n'ovaayo nga tolina ssente twali tukyayiga omuntu wakulaba nga oyogera n'ebbala emitwalo ebiri ayinza okugamba naye nga kisoboka ate nga gwakyogedde kisoboka bulali emitwalo ebiri kati ku swati wetwakoleranga ku saundi nga unyuka kapale nakuwaezi ate ng'oli musanyufu bitya ogenze ku gigi kimala kati nezebbiri naye abazikuwadde just okitegeera obeeremu n'ekyokulya okitegeera kuba kati awo waliwo ebintu bingi nno tetujja mmenya tubimale kuba ate bulimu ebimu bye nakola nga beba bigamba owakana nabeera nga mweyo endongo kati nga sinaba joining eyo kampani za moviti nabeera nga musomero nga nkuba endongo eyo nga nkola mu taxi Magic ng'oli conductor ng'obayita egoza nze nali nswala nga mbayita no nga nabensoma nabo mbayitiramu ate ku mande nenzijja nga saasise nga n'abasoma naye mutera obayita ne bajja ne bagituula nga mbalina otwalako obubebi omu ne sibusasuza jantugende kasitula tuwesa otuusi awo nga mwebala ne driver ate oli teyasasudde nga nze manyi engeri gyenkikubawo ekiraka mubaamu abampadde ne basibaddiza balance nga nzigattira awo all abayimbi bwe wakakolako nabo omuyimbi ekigwogamba naye mwana wenatandikira ddala okukola n'omuyimbi yali ku top ye naye tweti yali nungi kama omuyimbi banasa mufunamu buzibu oba abayimbi banasa bafunamu nnyo kuba bena going so much closer to them n'ogamba nkozeko nabo ku set okukolako nabo ku set just omuyimbi gwenkolagana ennyo naye abayimbi no bawera ng'ogyeko badakisikatero nti twaliko ffenna kuva mabega eyo kapeke just enkolagana yava ku akikubye wendi olwedde nti sajjawa azze interview ng'oluyimba lwakajja biki awo kati bakyali bange baawano Alien Skin ye nti twali ku kyalo kyekimu ekyo nekyalo Alien Skin bwe yali abeera awo kati gambe mu lukuli awo twali abavubuka bangi naye ye teyali waswati yali bibye muba mubbi beeri era nga bw'omulaba nga brade tumwagala freelancer aba mwana waliyo kiboyi ky'omukiwempe kyekivuga kapiki ekyo mwana kikanyama kibbulu mwana naye anyiza ati nga wakibuli era nga bw'obulaba tajja wakibuli nga sikyali wange
naye nga twemanyi nti bakalo yoli yali twemanyi ansajja nze yasokozanya oluyimba lwe ku Galaxy naye nali simanyi nti yoyo bull naga omye yakubye ekiyimba tulabise naye ekikuba kati nankubira essimu agamba yoki ekiriwo omwana Magic Touch nemugamba mwana bale njagala kukuyita nkaawo ekibiki nemugamba yo mpitamu naye ani ono nga nze Alien Skin mwana okuba oluyimba lwange ku Galaxy nga Alien Skin nga njagala kuyitamu awo ewuwe wobeera munangana nga muyimbi kyo namanyi wembeera nga sinamulaba kati lwe namuyiiti nga negamba oluyo buli kini Alien Skin kati yasooka okunkubira essimu nze nga simanyi nga nzuluyimba luzanya lwansonga lwanyumira tulabise nga mpulira lulifane nga ndukuba ku radio awo ne tukwatagana so nga luli tetwali nga bakyali twali twerabira wala kubate nze nali muto naye wakibuli already bo bavubuka bakukyala b'effujjo ekirungi ekyalo kwe yalabira just kiri next nature naye ng'ekyalo kyabwe twalinga tetuyitayo nnyo waliwo ebiseera pe street wezabeererawo simanya biki ate oyogerako za pe street nga ziri buli wantu kati yebyo ebiseera ng'olina street zotalina yitamu nezolina oyitamu twalinga bato naye nga tugwa mu bikonde by'abayaaye usanga abayaaye bagamba obeerawa anaeze embeera eno kayingini habuyayiwo kayingini mwatukuba nebakuba gwe nga tobimanyi nako just omuntu akubuuza obeerawa nomugamba obeera wali ofunyeko okoze n'abantu bangi Uncle Magic tulina ba MCs bangi obeera ku set n'ogamba if they give me this boy I can kill wemba ndi wakubatta nnyo wenfuna spice yono ate kiba so much muntu kyo yogolaba n'ogamba this boy bakumuzindalo bange balinga abantu actually ba MC bonna boolaba ku show yange I've seen a lot of them I've seen their posts ba MC kati era nabalonze because beba MC benali nkozeeko nabo oba benkola nabo nga bakutegeera ngera bwe mulaba nti yakutte Mike manya leero tubasse gwe kwabo bonna boolaba Lil Kelly Top Boy Morgan Evelyn Mike Viana Cutie Petri Future anyao banji bro banji kuliko n'aba banji era bali awo sagala nnyo kulumba show for now nembadde njagala kubuuza I've not seen you so much ngoli closer with the female DJs chichi chemistry taliyo nnyo chemistry aba female DJs nabavaako first of all tulira first of all nabeera nnyo ebbanga nga buli muwala agamba ayagala okuyiga obwa DJ omala obudde n'omuyigiriza kantu katono bwati n'ava ku mulamwa kati ba DJ abakazi bonna bata balaba bulabi nze nakikubamu okujjako mulimu benzikiriza balola abo bakuba bazanya nga basajja those are alpha women Kathy Laura bazanya set no basquatting evuga nga ya musajja n'abasigadde mbalaba bulabi banyenya binali abo sitabajja ne bayitamu gwe tobalinaako buzibu sibalinaako buzibu bakuba endongo yaabwe bakikube toyinamu gw'ogamba nti kale you've never been ku set n'ogamba this female DJ bambi gundi azanya bulungi anowa NTV Linda Den azanya bulungi nkoze nnyo naye mu nights eziwera azanya bulungi akusanyusizaako at least azanya bulungi like tetali nga bakazi abasinga nti balina kyajja nakyo nga osotulawo naawe n'okisuubira nti asobola okujja nasanga ng'ozannya obadde ozanya amapiano najja natandikira mu hip-hop oba nakyusa nadda mu dancehall okitegeera alina mu mind eyo esoma crowd. She's so good. But DJ banji abatayise nnyo mu masomero in the academies tewaliwo banji abayise mu academies. Is there any difference ku DJ ayise mu academy ne DJ ono? First of all, DJing mind yo
because first of all batusobola kusoma crowd tojja ku DJinga empozi ngonabeera scratch DJ nga gwe tukujjayo mu show off ojja bankwagulo paka kufa naye bwe batosobola kuleadinga crowd there is no game for you eyo yokka eba ekugjeemu oba okuba scratch nga zivuga nga masasi tolina wajja kujja kasente era ojja kusula njalayo ne scratch zo mu nyumba ate gye ba scratch tubagamba era kati scratch ezo singa ozongerako playlist eyakabi ojja kuba wakabi nnyo byonna byegambye tubikozeeko ba scratchingako tulabye tutorials nze ne Rex ne tuzimalayo ba DJ Angelo bali bonna tubamanyi naye byonna tubikoze paka Katonda n'atuyamba ne tulaba mangu ekyangu ekikola ssente kuba era tukiri mu kufunamu you get the name make friends naye oyagala okubeera ne name ng'oli yala it is okay ekyo kiba kiralamu era okimanyi bwe kimenya kiba kiralamu ekyo akabodo kalinyawo ebise eno kuta ekikeesi bwoti mwana nga fa banoonya sente tukuyitako twevuga muzinyola agamba waye scratchinga bibyo ffe katukubi bino enkwagulozo naye ffe katuzanyire abantu manyiga abantu katulekwago ndabye abayimbi bangi abagenda okujja ku show on the 14th of September tuli Kansanga like oba tukitegeera this is why tulina background bwete gamba the magical show DJ Magic Touch we celebrating Magic Touch on the 14th of September bayimbi bangi fan base nyingi man ground nungi can show you ina fan base I have one girl manyi ainzo gamba I don't put one girl big up on yourself Sandra wherever you are weba lenye benabyokola aina team yeah but I don't know fan base no chikolo tano gamba kati team Magic Touch this is we if we go on ground we on ground so jaba kukiriza munyo Uncle Magic anti era kali banzikiriza lwansonga byenkola sibakubiranga ko simu gwe mubuzo bana mukubira kesimu waye jango pagire kasobola kuela chokola chechinsika. We talk about the magical show 14th September Kansanga bayimbi bangi ba DJ bangi ba MC bangi ba still era DJ woluna kwa aliomu mugola aliomu DJ Magic just baze supporting anga chari okay la kumachano gama naye a lot of things have happened kanteke kintu bekitinange anya kijjawo nogama today manyi sajja wange show yalina ya last year naye nga sinaba kufuna mu manyi bulungi okitegeera because ebintu bye nali njagala okukola nga so abya affording nga ate byensobola okukola saagala bikola okitegeera nenjiwa mu time la ekyomukisa then nenfuna management this year etandika so nga ate management esobola okunyambako percentage at least ngamba kati tujja fafaagana nesheno katugiteekeyo ekijja twagikyusako ne date cause twali tugitadde Saturday ne ya 7th naye nga biri packed wano already tubadde mu Acidic byonna natulamu mu kalenda nenga atwongereyo week emu at least biberenge eri yokka kuba ebintu byonna bye tukozere tusa bikola bakuba nti osanze tumaze rehearsals singa obaddeko wano naye walira shot yeetaaga kubeerako na show ndala ku lunaku olwo magical show abantu njagala sagala nakubabbira tobabbirako I want them to come basubire choino bakolerako olwo I've seen many investments z'abayimbi all this abayimbi bonna Uncle Magic obafuna otya abayimbi bafuna ntya ati kati abayimbi package eliwell abayimbi abo bonna bolaba kuyo poster olunaku lwenata atuwaka washolo nabafuna bonna nti oludde nali mbayima mulimu n'abamu besaagisindikira nga ndaba lisiti ejjudde banayimba sawa nga bayimbi banene okitegeera negamba kankome ku bano okitegeera kozi bano bo already twali tumaze okwogera buli yalaba posta nasharinga kati jjukire omuyimbi washaringa atuwakawo ekiddako oba okimanyi okitegeera eri ebbanja lyebakuwa blood ddene
Okitegera kuba babanga bafana yimbira miliyoni 4 bwajja nakuyimbira ku show yo abanga kuwadde miliyoni 4 blood true kitofa kyankoma dokyo kuba bamutegeke bantu ngaliwo yekka ate najukuba bitusi ne bajja ne bakuyimbira bitusi sente ze bayimbira kumpi miliyoni nga 5 around Kampala bwe baba bafuluma muziringa miliyoni nga 8 oba 10 alien ski na manyi sente zayimbira okitegera so kati omuyimbi ngoyo bwakuwanga kyali n'agamba mani ngenda kujja okitegera kati no mulimu abamu agamba ngenda kujja nabuyayine ku bantu tiketi tekijja wewe eyisa bulungi tonooma topima abayimbi bano bw'obeeyisizaako bulungi tebasobola kulagamba yes abantu abayimbi bayuza but just ndowooza muzanyo gwa kubategeera okitegeera omumanya bumanya n'ogamba ono aliyeni ali bwati n'omukwasaganya mu mbeera ye tebabitusi bo tebaagala nnyo kino n'obamanya bafana embeera z'omuntu n'ozitegeera n'ogamba kati nze ono mutegeera bwe nti ne bwe nti kyekikuwangaza n'abantu Uncle Magic nga 14 September this coming Saturday tukeereko kuba kati line-up eza abayimbi abo balina okuyimbira abantu nga batuuse dda keera sawa nga 10 kyegenda kuba esimbudde bro cause nze zijja ku stage sawa ndowooza emu ku bbiri awo kibakyanjawulomu Uncle kibakyanjawulomu nina sets 2 ez'okuzanyira abantu already set yemu yokka bwenjizanyo oyinza n'obutayagala kulindiddeku kuba era eyokya abaddeko bivulo Magic wayogera mba mukitegeera bulungi ababe ku Magic bamumanyi kati ate obadde balabako Justin oli Magic ddala mujje kuolwo mutegeere Magic kyekira mufune ku Magical Touches kolo abawala bakwetanira nnyo Uncle Magic kiki ekyo kyolina bwe banasanga treason agamba ki bale sagala nnyo kwogera ku Trizi Trizi nkutumiddeko bajja wange nga banoonya Trizi siri muntu wabawala baba banoonya Trizi kati nga Trizi nnyo abajjewa bajje eno ya balaba ne mumanyi ono aswadde tekigenda kugoka ono wa Trizi ndeka ndekira ddala nze mbatya n'obatya ndeka tekiwakutiisa Uncle Magic kiki otatya abakazi ogenda kutyaki atukirize engombo ya fear women omanyi mulimu incidents ezituukawo tunagamba naye Uncle Magic namuwa tuni yange Uncle Magic tampisanga munaye lwaki it is not a must goza nze ngenda zanya buli muyimbi mumaleyo mu ggwanga kisaboka olaba ekisinga okunnuma endonga eno abantu tebalema ogitegeera tokaka kola kyolina okukola mu budde bwakyo blood ebintu bigenda kwekola okitegeera man mulimu omuntu kati nze osobola okubeerawo nonsindikira oluyimba neserulawo okitegeera nemba nga ntambula ku YouTube nensanga oluyimba bannaye ngaluka nga n'omuyimbi simumanyi nendukuba wiiki ku wiiki paka abantu webalutegeera mulimu kati nga bwegambye nti alien namuzanya nze simanyi nti yeye nga tomanyi musajjawo byoluyimba era nantuukirira kapeke namuzanya simumanyi bangi blood bayimbi bangi benzanye nga sibamanyi naye nga mpulira blood yona ayense yina omumanya kitegeeza nange okoze ekintu nga kinkakatako kinsika n'omusajja aleeta tuni nga n'ogiteeka togirabawo blood nga birala so kati nze ndowooza just oli akola music we nga mulungi musigadde actually si kibi okuntuukirira bwontuukirira nga oluyimba lulungi era abantuukiridde nga nnungi nzizanya cause bwontuukiridde nyinza okuba ku YouTube saalulabayo okitegeera naye bwontuukirira era nga lulungi luzanya why not abantu bangi balinza obbatya simanyi oba bakutya n'okutya naye gwe muntu gwe sitafunye mbuzibu yadde ndowooza siri a lot of people sagala kulima zibino ebintu byendi mukolo bimanyi naye otuukawo omuntu n'agamba tokondekemu era nkyekyewuunya ne mu interview nokyogera omusajja atampaddeko buzibu yadde nakama I didn't expect this
bantu bapima Uncle Magic bantu bapimira ddala era wako mukupima ino kole nnyo kituufu ekyo teekako waka kuwaka Uncle Magic abantu basubire kikolo kikyosobola bagamba before basubire bingi kubanga ali omusajja yalinnya ennyonyi ajja kushya eyo kola Are you ready? Sijja kubuulira aba. Are you ready? Kansanga is going to ask for water. Kansanga, aweddi. Bajja kukiwulira. Bakaliro bakasuubire kubanga maani. Sina bya bagamba bingi. Just bakole kimba bule ticket bajje mu show. One of the celebrated DJs omusajja atakula ebyuma bino. Manya abantu babalebere bagambira ddala akoba Magic tebasoma. You've seen era omwewuliriddeko ng'akunnyonnyola. Profile egitegedde biki bibadde tomumanyi kate ku olwo byaleseeyo ndowooza ojje nga 14 September this coming Saturday otegeere Uncle Magic yani. It was a blessing having you brother. Nayanza nnyo mukisa gwompadde sinza aba kubanza kino kyemmanyi kitwala obudde bungi kufuna bwoti ate nkimanyi oli tight nolaba ompaddeyo obudde bwo basi sobola kitwala for granted. Tuli ku Brown Skin Events YouTube channel. My name is MC Dero mbadde ne DJ Magic Touch nga 14th September tuli ku Kansanga Wonderworld Jomanyi etugenda okuba. So buy your tickets. The tickets are all over. Omugole tumuleeta on that day. Big up on yourself. Kale, Uncle Brown. Talent Walls presents The Magical Show with DJ Magic Touch. Nga 14 September, Kuwanda World Kansanga, featuring so many artists, so many DJs, never MCs. Ordinary tickets are 20k and 10k early bird, and VIP 50k and 30k VIP early bird. Olwatebo yami twala tano. Antakuletedde chotalabangako. Sponsored by Talent Walls, Galaxy FM, Galaxy TV, The Sounds, MM Media, Kagwirawo, African Muddy, Surfboarder, Climax, and Supremacy Lounge. Jangu tulabo bufusa.